Eddagala erifuuyira ente kawawa, bino bye bimu ku bye tukola. Just funa oluwoko n'ettaaba ne kaamulali obinyike mu mazzi okumala weeks 2, togenda kusanga nkwa ku nte eyo. Bino naye ogifuuyira ku makya olweggulo n'ogikama. Wallahi, kansa bwe tugenda okutomera in 15 years, bali strategy plan yaabwe yakututta. So we need to think about that. Oluwoko luno n'ettaaba ne kaamulali, bw'oba osobodde yongeramu ekigagi, bikuumire mu pail otadde amazzi for 2 weeks, bikamule. Bw'oba obikamudde, just funayo ebijiiko bibiri oba bisatu ebyeri eddagala, yiwa ku mugongo oti, totabula mu mazzi, bugenda kukkirira bwokka. Buli weenaasanga enkwa egenda kukunkumuka egwe.